Mbalamusiza kunyo mulinyere ya mkama fe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu erinnya erisinga amannya gonna njagala okubeebaza abasajja n'abakazi okubeera nga ate mutugoberera mwebale nnyo okubeera nga musapootinga omulimu guno ogw'okubuulira enjiri mukama bongera omukisa nsaba Katonda asanyusa obulamu bwammwe ate abawe ne bimuyayaanira mulinnya lya mukama fe Yesu mwebale kwagala njiri omanye enjiri maanyi ga Katonda Pawulo yakinyukulirwa mu mwoyo n'agamba nti enjiri maanyi ga Katonda so mwebale kibikulirwa namwe abali eyo nemwagala enjiri nemusaasaanya enjiri nabaga nti enjiri tuteeka kugibuulira nga tuli balamu paka sitaani kuwulira bubi sitaani awulire bubi ate nga ffe abagibuulira nga tuwulira bulungi mu linnya lya Yesu so njagala okubaaniza lunaku lwalo nyina ensonga ng'emu bbiri ze njagala okwogerako ate oboolyawo tunaamaliriza mu linnya lya mukama waffe Yesu njagala kwogera ku nsonga ey'okulokoka basibo ne bannyabo bwe twogera ku nsonga ey'okulokoka mikwano gyaffe abayisiraamu bagamba nti okulokoka kwa ku nkomerero bagamba mbu tebabakanya kulokoka naye bagamba nti okulokoka kwa ku nkomerero nina mukwano gwaffe Faruku yakoze komenti n'agamba okuloka kwa ku nkomerero munsi temuli mulongole ne ŋŋamba naye ekintu kino katukitunulemukko twetegereze bulungi ensonga eyo kubanga okuloka ku nkomerero tekyandibadde kibi naye okulokoka ku nkomerero gandibadde makungula agagenda okujja kubanga tosobola kukungula okujjako nga wasiga kati kitegeeza ku by'okuloka okwogerwako gwe bagamba ogw'oku nkomerero kwandibaddewo naye nga makungula amakulu tosobola kukungula gy'otaasiga oba tosobola kukungula ky'otaasiga kati katugambe nti ekiseera kyetulimu kati kyakusiga nga tetunnaba kutuuka mu kiseera kyakukungula wakyaliwo ekiseera ekyokusiga kyekyaleero kubanga bayibuli kati ky'osiga ky'okungula kati gwe musiraamu weesunga okukungula obulokole ate nga tosize bulokole kati onookungula otya obulokole bw'otosize kubanga mutugamba nga okuloka kwa ku nkomerero ekyo kirimu ebintu bibiri kitegeeza nti obusiraamu byansi ku nkomerero tebuliiyo ekyokubiri kiraga nti okukungula ogenda kukungula bulokole naye ate ekibuuzo mu kiseera nga tensaawa zino ekyokusiga kiki ekikugamba okusiga obulokole olyoka osiga obusiraamu obutagenda kugasa ku nkomerero kati kitegeeza nti tuleka okukkiriza tusige kati obulokole olokoka kati osobole okukungula ki obulokole kubanga bw'osiga olwaleero obusiraamu tosobola kusuubirayo nti ogenda kukungula obulokole otya bweyinza okusiga kasoli n'ogenda nga weesunga okukungula ebijanjaalo it is impossible tosobola kusiga bijanjaalo n'osuubira nti ogenda kukungula kasooli ate ng'osize ebijanjaalo nti ate sisonye mwanyi kati mwanyiza beeyogera okungula mwanyi nga basiga bijanjaalo ky'osiga ky'okungula wasiga busiraamu kati kitegeeza ku nkomerero olina kukungula busiraamu naye bw'omala otegeera nti obusiraamu ku nkomerero tebuliiyo olina kukkiriza n'olokoka kati ekimu ku bintu ebatawanya kye kino bagamba muno aligumiikiriza yesu yagamba ti munakyayibwanga abantu bonna okubalanga erinnya lyange naye aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokoka olwerumu ku lunyiri olubatawaanya bassabo ne bannyabo buli kintu enkomerero kibayita enkomerero tekitegeeza buliwo saana akagamba enkomerero tekategeeza lunaku lwa nkomerero kino abasiraamu njagala mukitegere bulungi n'abantu abadde babuzaabuzibwa entegeera y'abanafa buliwo saana akagamba enkomerero tekategeeza lunaku lwa nkomerero si buli wabula ebitundu ebimu osobola okukisanga kitegeeza enkomerero naye ate awamu osobola okukisanga kirina enkomerero yakintu kyekitegeeza depending on the context nabagamba nti kikulu nnyo okutunulira n'otegeera context y'ekigambo yesu baga ti munaakyayibwanga abantu bonna okubalanga erinnya lyange naye alinyikira okutuuka ku nkomerero yalirokoka kati ekibuuzo bwoŋŋamba nti okuloka kwa ku nkomerero nga ono baali bategeeza lunaku lwa nkomerero omufu bamukyawa tutunulire context munaakyayibwa ddi nga muli balamu naye bw'otuuka ku nkomerero y'ebyo byonna amakulu eyo byonna byonna n'obigumira
chibaite kome ntunyugumide oba mucha wa munchawe oba temunjagala mumireke oba temu temukola chintu temuchikola nze kati awunsaze okulokoka oba mulokole oba osaze okutuka ku nkomero yadi amakulu kasoloka ku nkomero yadi ati nchayi ne chikola biba temucha kukosa enkomero yabyo nolokoka not any time suna kubwa nkomero aha ate bakulimba okuloka kwali kubanga singa okuloka kwali kwa nkomero Yesu yandibadde tanajja yandibadde asuubirwa okujja ku nkomero kubanga toyinza kuloka okujja ku nga waliwo akulokodde Yesu ye mulokozi kati kiregeeza nti bwe kibanga okuloka kwa ku nkomero Yesu yandibadde tajjanga kubanga yalokola yandibadde asuubirwa busuubirwa okujja ku nkomerero naye yajja mu nsi kubanga ku nkomero ye aliverikiri ekimuleeta kutunona mu Yohana 14 yagamba nti omutima gwo mwetegweraligiri amukkiriza Katonda nange muzikirize mu nyumba ya kitange mulimu ebifo bingi ebyokubeeramu singa tekiriko ekisona ndibagambe nti naye nenda bateekerateekera ekifo oba ngenda bateekerateekera ekifo ndikomawo nate mbanole mbatwale gyendi Yesu ekimukomyawo si kulokola nate naye kututwala kutwala abo abalokoka abakkiriza ekigambo kye mu Yohana sura 5 nyirwasa tumunya gaza kumutama Yesu yagamba nti nze okutegeeza kwa omuntu sikukkiriza naye enjogera ebyo mwe mulokoke kati tagamba nti nze enjogera ebyo mwe mujjalokoka naye mulokoke kati Yesu yagamba Zakayo mu kumi mweka kumi ruka yagamba nti leero okulokolebwa kuzze mu nyumba muno si nja si nkomerero bakolese choko emukaga emwe gati leero lwe lunaku olw'obulokozi kaakano lwe lunaku olw'obulokozi leero kati bassebo ne bannyabo mu Qur'an temulimu aya yonna ewakanya kulokoka kati kino kakidde mulungi kitegerekeke mu Qur'an yonna temulimu aya yonna ewakanya kulokoka kwa kati wabula erimu egamba n'okupima ku lunaku olwo bwe birisitowa ebipimo bye era abo beba okulokoka mu ssuula y'omusanvu eyo gye balinawo tebalinawo ndala eyakatandika osoma Qur'ani neyagisoma edda bonna balina aya egi ssuula ya musanvu aya ya 8 egamba bweti walibasum yauma idhira haqa faman thaqulat wa mawazinuhu fa ulaika humul muflihun nti n'okupima ku lunaku olwo kuliba kwa mazima n'omuntu bwe birisitowa ebipimo bye abo beba okulokoka kati eno aya gibalina nayega eno aya eyogedde esoose na kupima kakati wanolabulira nja kulokoka ku nkomerero eno aya tegambye nti kati teri kulokoka era mu Qur'an temulimu aya yonna egamba nti kati teri kulokoka naye kiri kyekugambye nti gali gaba makungula bwe kibanga ku byokulokoka gyekuli kuba kwa makungula agava mu kyewasiga kati saba zino olina kusiga nolokoka noloka okungula wali so tolowooza nti ogenda kukungula byotasiga tolowooza nti ogenda lokoka atenga kati obadde muisiraamu no kiregeeza nti bwemba mugamba abantu kyokuloka kwa ku nkomerero mubagambe nti gali makungula kati saba zino musige mulokole mugambe bantu balokoke basobole okungula obulokole ku nkomerero oba munfuna bulungi pointia aya eno tennagaanako omuntu kulokoka kati naye akulaza amakungula ku nkomerero second point Qur'an esomesa n'egamba mu ssuula ya 36 bagiresa ti yasini aya ya 21 egamba bweti 36 aya ya 21 egamba bweti ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum yahtadun mugoberera abo abatabasaba mbeera ate nga nabo baluŋŋamu bagoberera ebyo byebalagira omukwate ekkubo eddungi eririmu okulokoka n'okwesiima ekkubo eddungi lirimu kulokoka nakwesiima si musiraamu bino obusiraamu bwabivuddemu dda ekkubo eddungi lirimu kulokoka nakwesiima second point mu ssuula ya 23 njiga njibasomesa tugisoma buli lunaku neera egamba bweti agisooka kad aflaha almuminuun mazima ddala balokose abakkiriza balokose tegambye nti bajja kulokoka naye balokose nabo tensi balokose abakkiriza seeka kikulume balokose tegambye nti bajja kulokoka naye balokose kati kyogera kikola muti balokose ate mugamba abantu muno okulokoka ku nkomerero kati mulekera
okulimba bantu mutule wansi mwetegereze ensonga mu ngeri entuufu second point oba third point natenomaliriza ensonga eyo kino kitegerekeke mu sura ya 18 mu Qurani mbagina Surat Kahf aya egenda kubeera yabiri mu ssatu egamba bweti egamba nti wala takulanna lishaiin inni fa'ilu dhalika ghada nti era togambanga ng'oyogera ku kintu kyonna nti mazima nze ndi wakukola ekyenkya togambanga ku kintu kyonna nti ekyo nja kukikola enkya lwaki kubanga enkya tomanyi kigerera baawo kati gweyesongoloka ku nkomerero bw'otuukayo nga wagaana olwokoka kati toyinza kugesinga ti what is happening tomorrow kyobalaba aye egambe I never say of anything indeed I will do that tomorrow togamba nti nja kulokoka nkya togamba nti njagala okunkomerera ne Bayibuli bwegamba mu ngeri 27 tewenyumirizanga mu byanja kubanga tonyiwe binaaba bwe kuba kulokoka olokoka kati kyoba olaba n'enjiri tugibuulira kati tubuulira balamu ffe enjiri tetugibuulira bafu ku nkomerero ojja kuba omubiri oguvaamu dda kati enjiri kw'ojjaba tekyakugasa biri ebyo ku nkomerero mu Matayo kubikulirwa 14:17 nti naye kulya eddoboozi nga ligamba nti baweereddwa omukisa abafu abafiira mu Mukama waffe bw'obanga ofiiridde Mukama waffe lw'ojja okubeera n'omukisa naye ebyo by'olowooza mujja kulokoka ng'ate oganya enjiri kati tebiriyo kano ke kasembayo nga mmaliriza njagala omanye nti tosobola kuba mulokole okujja nga lwakulokodde Bayibuli egamba Matayo 21 nti naye alizaala omwana wabulenzi alimutuuma erinnya lya Yesu kubanga yalilokola abantu be okuva mu bibi byabwe Yesu ye mulokozi yalokola abantu okubajja mu bibi byabwe bassebo ne banyabo gwe seeba agamba mbu okuloka kwa ku nkomerero ani agenda okulokola essaawa zino oli ku Yesu omuvuma ogamba si mwana wa Katonda owakana si Katonda ogamba ntino si ki ogamba si kino omuwakanya owakanya enjiri teyafa teyazuukira ani agenda okulokola Yesu olowooza akyayinza okulokola ng'omuwakanya ku nkomerero oli mukuwakanya mulokozi agenda okulokola kati olowooza ani agenda okulokola mwe mugenda beera balokole ku nkomerero ng'ani abalokodde kuba mugenda kwerokola kubanga Bayibuli egamba nti Yesu ye mulokozi kale ate abasiraamu temukkiriza nti Yesu mulokozi kati bwe mugamba nti n'okuloka kwa ku nkomerero ani agenda obalokola mu kulokoka okwo ani agenda obalokola ekyo njagala ansa yaakyo nga mulesa aya ngeri kiriya ti nno owona ogundi oba amasiita gyalu oba majuja wa majani majuja ne majani be bali okubalokola oba olete mwamadiya nti mwamadiya kyo tulokola naye mwamadiya ayina ebizibu bingi nnyo ku nkomerero aye egamba mu sura ya 39 aya yana asatu mwenda asatu swati zumara egamba bweti egati ina kama ituno ina mmaituna thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun nti oluvannyuma ddala mmwe abali mukama wammwe kunaku lwenkomerero mugenda owozaganyiza muliwozaganyiza ku lunaku lw'okuyimirira mu maaso g'omutonzi kitegeeza ne mwamwana genda bakubizibu bye bwayomba bwaga abasiraamu mwangoberera mwannemerako nze nange nalina ebizibu byange namwe muli mumukayanya si mulokozi ekibuzo gwe Yesu mulokoka ku nkomerero ani mulokozi wo ffe tulokoka kati kubanga Yesu ye mulokozi waffe era Yesu yatulokola Bayibuli esomesa nega nti mulokolebwe mukkirize mwenyenye mukkirize Yesu mulokolebwe basabo ne banyabo tebakulimba mbu okuloka kwa ku nkomerero okulokoka kwa kati teri kitabo kyonna mu nsi kiwakanja kulokoka kiriyo so mukama wawomukisa mbaagala nnyo mu linnya lya Yesu mukama abasanyuse njagala maliriza nga nyongera okubatuukiza nti twatandise ku kampeyini y'okugula data tuyina rawuta gye tuli mu kugula ya Airtel eriko unlimited data okumala omwezi mulamba 13 sosobola okweyunga ku layini eyo oba ku bantu abasazeewo okuyimirira mu eri eyo nesobola okugulira ffenna enjiri mukama akuwa omukisa mu linnya lya Yesu kwagala nnyo amiina.